Ekswashi babruno kecha mukoze munage note chikoleka hi posa tera Gabie Ntaate ono mimbo wa gospel atengera o producer bamukubye embaga emenya nebitoke songa te ye homuyimbi hatengera dancer amanyidwanga Patricia Stialosi ono asimye papa edikenzo agona gasanga ka okengira kwanga te kutusa ko denga jikugende digital jona jokedo na koralelo okubanga te ho jitusa kenga lokansubira inti jikutambulide dala dala bulungi nyo mukama katonda balenye batukumide atenda bakubango subscribing ye muko nangira kusapo subscribing ya tela otake kona ko ka notification ya bello oberenga hofuna notifications bulenteka video mpya atago munange ya subscribing da tusema to jango ko wana ko at esofunia updates zona ezili mugwanga ya Uganda ebigiriza sako ne bya politics ye na maulire ya tega gava mawanga hagewelu ata wana obera obifuna botelevo emomo ina bataulira bulungi kasapo mtonzi hatela abawonye pozi nawe hingo na ekirungi kyotuse ko nakolalero bulijjo kyobadde ng'olubirirwa ate era awo tubatugamba nti ekitiibwa kyo kiddire omutonze katweyongereyo ate na mawulire gaffe nka video kolabaawo binono byabadde mu ggwanga wali erya Nigeria era nga yo enono kanisa munnange teweebuuza omwami oyo hingawo omulaba awomunnange yo ekkanisa ye agamba nti bwe baba bagoba emizimu balina okwata amajambi yakwegamba omuzimu ne bagutematemaawo nga guli live era ngaawo balabaawo n'abagoberezi nno nabo era mu kanisa bajja n'amajambi agaabwe munnage ne batandika okubanga ate batematema ebyo nno byabadde wali mu ggwanga eya Nigeria naye ng'ate eyo nno yewasibuka ate munnage ebintu ebisingira ddala okwewuunyisa mu maddiini naddala eddiini ino eri abakristians naye ng'ate kavidiyo ngaawo kalabaawo ate yo ikanisa bwetyo ebintu byayo kwegamba bibeera wawo live tewali byakugamba nti omuzimu ogugoba naye ngaate embungu tematema naye ng'okozesa ngalo nedda olina okuba nejjambi ereka tewakyebuzibwa oli waba ali mutematema n'akwatisa mu neighbor anyways eyo yo hate hinga tuvuddeyo Olena korwa lero hera kumacha kwenyini ngana olena kutonda bakubanga tatu toka huko chemisa na homo yembi hatengera TV presenter manyidwanga Gabie Ntaate hagenze na tuiwa mu ate ofana nyibwe mbaga mnabera ona wandika ko no bugambo naga matechirunji nyo kubanga te yatuse kulona kure oro orembaga na ye nono ebintu byata munange byabadde nga biri private nyonyo tujukira nti aliko ko ku interview emo ne bamubuze byembaga byaji ngato tulaga mwami na ye yes galaga amatea kolona kweruli tukate munage muli biraba twaisewo na mwezi hata munage natuiwamo obufananye obulaga nti munage no bamukubye kadale mu congratulating okubanga te munage hatuse kolona kureho okubangira sibu nti buli omu ate alutukako congratulations Gabie Ntaate katubagaliza te munage ofumba bulungi obujude esanyo sako no kubanga te obujude mu ebirungi ebyoka gwe ne habiwo ate sako nabana bamwe ate yo bwetu vayo ona ko regule yabadde birthday ya habe wa Jamira Kalonji era gabunage ya muteredde obubaka obulungi wali eriko Facebook page era watu namugamba ati munage kirungi nnyo kubanga te ali mu bulamu bwe kirungi nnyo kubanga te munage ajambula mu bwe era ingera ofananyi wabula babo bambi hate katu wadde ona ku rise ko na yera hachale mu mazali wage katumye zoze kubanga te tuse ku nakure ura mazali wa songa te ye homuyimbi heranga te dancer amanyitanga Patricia sitya lose ono munage yagezina wandika obubaka ate obuli emotional wali eriko Facebook page era ngate yabadde asema Eddie Kenzo kubyona byamukoledde sako nokubanga ate amcongratulating okubanga yawangu the Afrema Award era munange omuntu akola bulungi atera asimi watengera fena tukimanyi bulungi Eddie Kenzo waje yabajja bano abana bagetokedze aba sitya lose munange Patricia era bwati yageze na musima nateka kona kafananyi kawe ngatera bali babiri katumwezi okubanga tera ya wango the Afrema Award ata yoyo nga tuvude yo ex washiba kalonje omwami hamanyi duanga Oscar ono no munnage fena story yo simanyo ba mwena mwena mwajira bye bulungi nyo kuvaje bya tandikide na yenga ata munnage tewevu manga nsi wo bato nafa we bagamba tengero lugeloro do lutufu nyonyo dala Bruno kechi ya mukoze banage ya muchusiza chusiza sio ali Oscar mukafana nyako kola bawo we yabadde ruli nga Bruno ke tanaba kuwanga te amononyako sio ali Oscar yabadde domo
mulade buli omugo ya daga bati obana mulalu nedda wabula Oscar bamuchusiza chusiza yenna atera henda bika nedda bulungi nyo eranga te mu bunambiro omubanga itayili awala yagena kubanga te adamo kubanga atukuba omuziki mumwe na abalinga banyumira music we yagena kubanga te munange akomawo neka hit ate akalunje nyonyo dale anga tusubiza mu wiki mu okuva kati yagena kubanga te haina achalaga wakati wabaza Bruno ke munange kubanga siti buli omu ate aino mutima we guto ne Bruno aba yavude ate munange na munonya ate era namusubiza ate natukiriza awono kiba kirungi nyo mukama katonda te amwere dala dala omukisa nze kamba sibulira wana te tusinkane mu video nawelezeko amanya sigadenze ese erangako at ese kwale bye bye.